nga yakasitula okugenda ku lugendo lwe lwaliko mu ggwanga erya Denmark, Oweekitiibwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, Bobi Wine, asobodde okusisinkanamu ebikonge ebimu ku bifuga ensi eno. Ono asisinkanyeemu eyaliko Ssaabaminisita w'eggwanga lino erya Denmark era nga ye Sekuritale Jeno ow'omukago ogwa NATO. Ne babaako ensonga ze bagayizagayizaamu ez'ekisajja kikulu mu ngeri y'okulaba nti demokulaasi asobola okubukala mu ggwanga erya Uganda eridobonkanye mu kaseera kano ak'olwaleero. Bano boogedde ku nsonga ez'enjawulo ne boogera ku butya Nakyemalya bwe yeewaŋŋamizza ku ggwanga Uganda n'engeri gy'adibazeemu omwana w'omuntu ku lukalu lwa Afirika. Ono nga buli kintu kya Uganda yakyekomya, yakifuula nti kati yakirinako obuvunaanyizibwa. Obulamu bwa Bannayuganda nga yabufuula nti kati yabwira mu ngalo ze, yasalawo nti kati gundi yateekeddwa okuvaawo oba gundi yateekeddwa. Ono boogedde ku bintu bingi era ne balibako bigatuuseeko. Naye katusuubire nti olugendo olwo lwe yagenzeeko agenda kujjayo ekiramu ekinaayamba Uganda. Tetugambye nti nno okugenda mawanga gano kuba banoonya byakulwanyisa, nedda, kubanga ye musajja wa mirembe kuva lubereberye, ayagala obukulembeze obw'emirembe, ayo okukyusa obuyinza mu ddembe nga tewali kuyiwa musaayi. Wabula ekitutula mu mawanga gano just kulabisa musajja ono ensi emutegeere nti omuntu gwe badde badiringa naye enkola ze ezo za kisibira mu bbwa, badiringana Nakyemalira naye yennyini okunonayo ku magezi ag'enjawulo butya bw'asobola okusikukululamu Nakyemalira nga tayise mu kukozesa bikolwa bya mmundu. Kati kiwe mulaba nga sisinkanye abantu bano temulowooza nti oba bagenza kubona byakulwanyisa, nedda, kubanga era ye yakugamba kuva lubereberye tayagala kuyiwa musaayi. Nikyesi nga afunye ebyokulwanyisa era batagenda kutuuka kukuba State House yokka, kitegeeza balina okuyira mu musaayi gwa Bannayuganda abawera. Kati ebyo siri ekkubo erye yakwata, wabula ekkubo lye yakwata baliyita ery'okulabisa. Asazeewo omulabisa mu buli angu, buli ggwanga lyafuna omukisa n'adduukamu nga badde amanyi tebikolagana nnyo n'omwami ono. Agezaako okukola ekisoboka aveeyo ng'omwami ono amwanise, ng'amaze okulaga abantu bali nti omuntu oyo mudiringa naye n'ebyo mudiringa naye mulimba mudiringana Nakyemalira, bw'ati bwe yeeyisa, bw'ati bw'ayisa mu Bannayuganda. So mukulu, tumwagaliza olugendo olulungi n'ebitundu by'asuubira okutuuka mu byatalinawo okutuukamu. Tumwagaliza okutambula obulungi, ayongere okutambuza enjiri ey'okulabisa Nakyemalira mu mawanga ag'enjawulo, baveewo nga bamutegedde, basobole okulaba nti at least basala obuyambi bwe babadde bamuwa. Kubanga wagendayo okusaba obuyambi, ye asaba buyambi nti bwakulaakulanya ggwanga lyattu Uganda, kumbe ng'ate ye aba yeenoonyeza bibye ng'omuntu n'okwegaggawaza ye awamu ne famire ye. Byebyo olugendo lwatuuseeko olwaleero. Yonna gy'anaaba yeeyongedde tujja kuba twongera okukubuulira biki by'anaaba akuggiddeyo, ate ng'akyakulaga nti akyatambula kuba tannatuuka kudda mu ggwanga Uganda.